Nawalana paka ku Abba. Etegeeza Nze kitange gwe yafaawalana, kitange gwe yafaawalana nange muwalana. Yogera abusungu bungi. Yogera Clever J. Nze nabagambye Ate bayo nja kukuba olwabeera kusinga boogera emyaka nina okusirika basooke bakimalirize, kubanga nze gye Mukunge bantadde abantu kati bannamawulire ennaku bagende z'omwezi bakole lunaku emirimu. lwa nkya. Mikwano, mbegayidde mujje mujuze ekifo kino, tuswaze sitaani. Mujje mujuze ekifo kino kubanga ebyogerwa bingi. Clever J tayinza kukuba ekyo, Clever J tayinza kukuba ekyo, naye mwe mulize mulaba ku performance zange nga nange njaya n'okulinnya ku stage bweziti. Kali nange mbakoola, mikwano abali eyo, mujje, mujje mu bungi, mujja kuba mumaze okuswaza sitaani. Olwo eddogo temuliddayo kuliraba. Kitandikira wano, ensi ey'emirembe okutandika nga temuli mu ddogo. Babe, muleke agenda awummule, enkya agenda. Champion Gudo, Betty Mpologoma, Diana Nalubega. Kakati kambabuulire, ate abaana abakabi, sebo mumulaba Felix the Superstar, mumulaba ne Wizo mumulaba, ate abo bakabi. Era Wizo kyeyakoze yaswaziza famire ya Chameleone. Era Wizo yankwasiza ennaku nenkaba amaziga, nenga ne Wizo mu famire gwe basinga okulaba nga atategeera, naye ekintu kyeyakoze namu katono katono nnyo. Abitekiseka, leka maleyo point yange, nze nkwanjula. Saagala obuzebuze bantu. Nze ngenda okwanjula katono nnyo. Totawaana. Katono nnyo, Abitex, kamaleyo point yange. Mbadde nkulaga nti Wizo Wizo, yaswaziza family, Chameleone ne tugende Pallaso. mpola mpola, Mpuliriza, bebali, Abitex, bapostinze. omuntu bw'akola ekirungi, Yapostinze. omuntu Kirungi. bw'akola ekirungi Tugende omusiima. mpola mpola. Saga tutekemu bukyayi. Tugende mpola mpola. Nja tugende mpola nze. Ate owambye omuzina gwe chairman. Ndi musajja mukulu atamanyi kwogera kigambo nga kitegeeza. Nze byenjogera nange Mwebale nnyo. Wizo kyakoze postinga Clever. Famire y'Amayanja, famire y'Amayanja nga Omuntu nkyogeramu- bw'akola ekirungi omusiima. Yeebale nnyo okukikola. Mwebale, mwebaze. Bakikoledde mu budde obutali butuufu. Famire y'Amayanja, tubeegayiridde, temugeza ne musala ku Jinja Road olunaku olw'enkya. Tubeegayiridde, mwamusuulawo ne mumuleka, muleke ensi yamulonze nemusitula. Omusajja ono mumulaba, ono omusajja yali superstar, kati akomyewo okubeera superstar. Ayina ensonga, nze nzikiririza mu buwangwa. Omwana ono yaliko eddogo, yensonga lwaki Mukama Katonda namutegako ekyo amagezi n'ayimba oluyimba nti eddogo lyafuuka. Ate Bannayuganda ne bamwaniriza, bamusuula ne bamuteeka mu kiwonko. Mukkirize mugaane, Clever J yaliko eddogo. Oli musawo Twagala muganda, walikebera otya? Famire y'Amayanja, tubeegayiridde, nze stage manager ne ku mulyango, temugeza ne mulinnya ku Jinja Road ku lunaku olw'enkya. Mumuleke, ebirala saagala kuyingira deep. Clever J ensi yamusitudde, Bannayuganda bamusitudde ne bamuteeka waggulu. Alina ensonga lwaki yayimba eddogo lyafuluse. Ekyo nkibagamba, Bannayuganda lwaki basize okumubeererawo, olw'ensonga nti yasuulibwa, n'asuulibwa mu kiwonko. Woolabira omwana omuto asembera eddala okubeera omutozi, omwana wange omuto n'amala avaayo n'akola statement eya family, nze mba ngimutumye. Omwana omuto asemberayo ddala omuto, omwana wa Chameleone, yatunula naga tamanyi Clever J. Nze ne benkyogera mpulira amaziga gagala kuva mu gumu. Ono omusajja yali superstar ne bamusiraanya. Olina nnyo kabampane bajjo ebintu si byakabampane. Wizo bw'akola ekirungi olina Famire okumwebaza. yeebale nnyo, kale naye tebajja. Chameleone yakikoze, bajje Pallaso yakikola. Tetwagala Omuntu kubimanya. Wizo tumwebazeemu olwako. Shoye Bannayuganda be bagikoze era be bamugje mu kinnya ne bamuteeka waggulu. Mulekere Bannayuganda be batajja wano, muleke aswala ebibye. Famire y'Amayanja esigaleyo n'eddogo lyayo. Ekyo kyenjogedde ate nkitegeeza. Bajjoyagala nnyo ebintu by'okuwaanawaana, by'okuwaanawaana no Nga Clever bwe J balogana. Ani? Balogana. Kyenjala okugamba, famire y'Amayanja etuleke, sara kuyingira deep, tekawo mpalano. Ono omwana bamuboola, ono omwana wa famire n'omwana omuto n'avaayo n'akola live titamanyi Clever J kyo kiri. Osonyiwanga gwe omuntu omukulu. Katonda, Katonda, Bayibuli etuyigiriza Katonda okusonyiwa. yateekawo omutima ogw'okugamba nti sonyiwa n'obutasonyiwa. Weewalanga nnyo okwogera ekintu nga tokitegeeza. Nze kyo njogedde kyange nga nze, temumuteeka mu Stage mpalana. manager Ono Chameleone, omusajja, stage manager akugobye, mu nsi, tokkirizibwa kusala Kibuye round about. Famire y'Amayanja Tokkirizibwa kuva mu kati nyumba ng'oyagala ewo, okulaba ku olunaku famire lw'enkya. oyagala kulaba ku kala zange entuufu, ndabe Chameleone ku stage ne bamutyana ono ani? Pallaso. Pallaso n'ono omulala ono yapostinze, kuba oyo omuvubuka wange. Naye talina empisa Wizo. Yeebale bambi. Wizo yeebale. kati Wizo Yapostinze, yeebale. Chameleone yakikozeeyo. Chameleone Pallaso yakikozeeyo. Akati Wizo famire abakoze y'Amayanja nobona asala wali bayita bali ku Fido Dido ku round about ya ku Africana, bagenda kukwata idon disorder. Naye si gwe wategese. Abitex ye stage manager, ye stage Ate manager. mama Prose Mayanja, Prose Mayanja, mama Nababeera waabwe. muzzukulu nababeera mujjwa, kasita abala ya famire y'Amayanja, temugeza ne mulinnya erugogo olunaku olw'enkya. Serious, tukitegeeza. Naye bwe Mukoze effujjo lingi nnyo mu bantu, abantu babakooye, abantu babakooye. Ojja kulaba gwe, tofaayo. Ojja kulaba Gomesi. Anaye, bampambyeko Ojja kulaba omuzindaalo. Gomesi nga bazitimbudde. Kireva gye kabeeko byabagamba mugatubuuza ebibuuzo ogumu nga namutegesa akyaliwo wali. Twagamba mutubuuze basooka yogereko eri Ekyo eggwanga. kiwedde, muleke omuyimbi ayite abawagizi. Abooluganda, Mukama waffe Yesu Kristo yebazibwe. Amiina. Nkakasanga mwena olunaku mulindwa mululaba nga lwengedde lwenkya mu kifo kino. Gadgets bazitaddewo, muziraba. Nze abankutteko abakuŋŋanyiza omukwano gwabo bwe baba boogedde. Wafaanana alina enjawulo n'abagoba eddalu bano abali ku street, naye ng'okimanyi nti embeera esobola Point yange aba aganye okuteekebwamu. gitegeera. Point yange amba ebadde bweti. Katono nnyo, katono nnyo, katono nnyo Makereva gye. Mbadde ngamba Weasel yasomozza Chameleone ategeera. N'asomooza maama wa Chameleone. N'asomooza Muzeeyi Mayanja. N'asomooza Palaso. Omuntu bw'akola ekirungi okyakola ki? Kati Weasel ki apositinga Kireva gye nga Chameleone tosobola Ne Chameleone apositinge. Anti kye mbadde nkugamba. Basigale ku Facebook Anti zaabwe. kitegedde kyenkola. Totegedde logic nti Weasel Okwo kwe bayita okwekoza. mu family Weasel yabalaze nti ate ategeera okusinga n'abaamuzaala. Kati lwaki ye ate mumutwalidde mu bali? Eh. Kati yogera Kireva gye. Nze kyembasabira kwe Bajja kusaasirwa. ojjemu ekintu kya kabampaani. Si bampaani, Oyagala nnyo ate eddiini, bampaani, kimanyi. nze ndi Oyagala nnyo mulokole, eddiini, nze ndi oyagala nnyo- Muzanganda. Oyagala nnyo okusanyusa eno n'osanyusa. Kati Kisoboka. kati nsanyusizza. Kati nsanyusizza n'amazima tebagogera.